ekiri mu ggwanga ku mulamwa gwa leero okusinziira okunoonyereza okwakoledde bannaffe ba World Bank n'ekitongole Iweza ng'eno NGO byakizudde nti nno abasomesa bannange beebulankanya nnyo tebakyasomesa ebitundu 20 wakati w'ebitundu 20 n'ebitundu 30 mu Uganda abasomesa tebakyabeera mu bibiina kusomesa baana naye ng'ate gavumenti ekintu kino ekiteekamu ensimbi nyingi nnyo era bw'otunuulira ennyo bagamenti nno obuwumbi bwa Uganda nga 50 malamba n'omusobyo gavumenti bw'eteeka mu basomesa bano so abateesa b'olwali bagenda kuba nga batubuulira kivudde ku kyokulaba nti nno abasomesa beebulankanya ne batabira mu kiraasi ezi abaana baffe ne babanga munnange bafuuse gadi benga lye sala bafuna mutono ate balina obuvunaanyizibwa bungi we gavumenti tusaba ekole ki eyongere kubasomesa omusaala omusaala mutono ate nga n'abamu bayingirayo olw'okunoonya okubeerawo naye nga tebasomera kintu ekyo ekiri mu ddiiro kyekyo tutunuulira tuteme empenda twebuuza lwaki abasomesa okusinza kunoonyereza okwazuuliddwa abasomesa beebulankanya tebakyagala kusomesa baana mu bibiina tebabeerayo ekivuddemu abaana bano okubeera nti ebyenjigiriza abaana omutindo gwabwe gwa wansi nnyonnyonnyo tubulire madamu lwaki abasomesa beewala kirasis abasomesa bamu beewala okusomesa kubanga they're not interested in what they're doing beebano kati olwakatinga ennaku zino omuntu ayinza okuba nga asomye okuzoyagala kuba kangambe dokita naye n'otuuka oba gavumenti n'ekuuma n'ekuwa kkoosi endala kati nga option gyolina yakola ki ticha naye nga kyekintu ekitakuli mu mutwe gwo ekitegeera kati oyo omuntu akola n'okuba kusomesa ye omuntu ayinza okuba asomesa naye nga he or she tali interest muki mu mulimu gwe kyovula babamu tebasomesa kyogereko bataddemu nnyo abasomesa abatali ba mutindo kati nabo obatuuka mu baana ne babanga nga tebeefiirayo kukasita asayininga ng'abibwako nga akwata gage ng'atambula ng'abaana alekaawo kyekyamu kyogereko abasomesa okwebulankanya okusomesa bafuna kitini kese ngaba bafuna ekintu ekibagasa abaali badde mu kilaasi naye bafuna kitini so babongeze ku musaala bajja kubeera mu bibiina tuyanze kubanga bw'otunuulira ennyo ntino omuwendo mu ggwanga lyattu Uganda ne mu nsi endala oke bibeerayo naye ate Uganda bannange yenywedde mu nsi endala akendo ebitundu 10 mu isi Africa wano wakati w'ebitundu 20 n'ebitundu 30 okulaba ntino bebeepe n'okubeera mu kirasi ekintu kino ky'amaanyi nnyo endowooza yange oba okubaganya ku kirowoozo enfuna erabika ekyalinga ntuntuna obaolyawo tebatukako abamu bulungi kiseera ekyo kyalibadde kituukirwako nezifuna we ziyitira awamu kyova olaba nga n'okutafaayo kweyongera maaso mu ggwanga enfuna yaabwe ntono nnyo tuyanze yesu akyali munaffe kubukedde wano eno program Minibuzz naye nga munango mulamwa guli mu ddiiro twogera ku basomesa okunoonyeza kwalazeti n'abasomesa tebakyabeerayo mu kiraasi kusomesa baana nga bwe gwali edda era tunaffe tuli mu kutema mpenda okulaba nti nno abasomesa era twebuuza lwaki abasomesa bano beewala okusomesa era okunoonyereza okwakulidde bannaffe abantu uwezo balaga nti nno abasomesa abamu baabasanze nga okusomesa baakuvaako abamu bali mu kuvuga boodabooda abamu bali ku mirimu emirala naddala bw'ogendako eno saidi z'essoloti kalamoja wawonawonawonawona katakwe eyo yonayona bali mu kwokya manda era nawo okugamba byebibyabamu zensonga zebagolokaba zensonga gye tuliko lunaku lwaleero mu kaseera kano twaga tugendeko eri omukulu Paulo Gulale nga ed ticha wekatwe Matters Primary School katuwulire kyagamba ku nsonga eno okubulawo kw'abasomesa mu masomero kintu kikulu nnyo nnyo mu nsoma y'omwana kuba omwana bwe lwajja ku ssomero ng'omusomesa taliiwo omwana yafiirwa era atya siribasi oba kalikyulam baagikola nga singa taamu ebeeramu ennaku 82 ennaku ezo 82 omwana n'asomako ennaku 4 bingi nnyo byajja okusubwa
kakati omusomesa wabatazze ku somero enaku zonna zabatazze omwana yabafiirwa omusomesa okwosa obutajja ku somero kitera kubeerawo lwagezaako kugattaganya mbeera abeerewo atya kuba katugambe emisaala mitono nnyo kana mu kimanyi abeerewo atya ng'ate nga sente zaafuna ze zimu n'abantu abalala bafuna essente oba emisaala gisingawo mu Kampala bagenda mu butale bwe bumu kaakati tuyambye tutya omusomesa ono okusobola okubeera nti abeera mu ssomero buli kaseera okulambulwa okulambula kyekukendereza abasomesa okubula ku masomero kikulu kikendeeza ky'amaanyi nnyo kubanga jjukira nti buli lwe banaakusanga nga tuli ku ssomero guba musango era singa bakusanga olusooka n'olwokubiri olwokusatu wabeerawo ekibonerezo ekikuweebwa mu disciplinary bond committee abasomesa bafudde masomero bali mu mirimu emirala twagala okumanya kizibu ki kakati abaana abo bye basanga singa omusomesa nga yepenye kiraasi kati ekivaamu ekyo kyetuzudde kati abaana obuzibu basanga okwesomesa kuno awatali muntu mukulu amugaidinga abaana badda mu kuzanya ekigenda kuvaamu ekyo ebyo bigezo bigenda okujja abaana bagenda kwesanganga n'ebintu ebimu tebaabisoma tewaaliwo abagaidinga musomesa waabwe bulijjo abale talabika ebigezo bize ekigenda kuvaamu mass failure era y'ensonga lwaki ndowooza nti bwetutunuulira emabega PLE kumpi 70% mu Uganda abaana baagwa netugenda mu S4BG abaana basinga okugwa naye gavumenti bulijjo eyimba abaana bano Uganda yenkya yeuganda ekya naye kyogera bwogezi gavumenti bwewulira nti yeetaaga muntu kugenda kunoonya omuntu agirwanyisa egiini sente ezo zirabika naye zirabirira omusomesa n'omusawo tebirabika tuyanzege era munaffe mukulu w'ekitiibwa minisita w'ebyenjigiriza Dr. John Muyingo Minister of State for Higher Education yagambye n'agamba nti abasomesa okwebulankanya kisaanyiza nnyo enteekateeka za gavumenti kuba gavumenti yali etaddewo mu kusooka yagenda neyanjula UPE bonna basome wano ku primary level ate bwe kyavaawo neteekawo ne UCE wali ogenda ku secondary level naye n'agamba nti n'okusanyalala kuno engeri gye kutandikidde wansi so kitegeeza nti no ne maaso eyo kigenda kukola ki kigenda kusanyalaza emisomo gino oba enteekateeka za gavumenti okulaba nti no abaana omwana bwaba nga tasomye no wansi ate n'atuuka atya eri waggulu so nekiraga nti no abazadde nabo munanga abamu abaana nabo okulaba nti no abasomesa tebabeere mu kiraasi n'abaana baabivuddeko bagamba kakati nze ngende mu kiraasi omusomesa taliiyo omusomesa taliiyo so genda okakana nga abaana abamu nabo begendera emirimu emirala kati njagala okubuuza minisita ayogere ekintu ekyo alina abaana bameka mu UP ba MP abafuna omudidi gwa sente bo balina abaana bameka mu masomero ga UPE baleeta UPE bagiyimbirira naye nga bo tebalinayo baana abaana baabwe bali mu masomero gala gayitibwa international schools agali expensive omuntu awasi gyatasobola kutwala baana be abaana we balibeera eggwanga eryenkya abaana babaminisita aba MP naye nga abaana mu ggwanga eddamba bo babalesa okwesomesa kubanga basomesa beebulankanya tuyanzege tukyagenda maaso okyali ku pulogulaamu minibuzz kyogereko era nga munaffe olwaleero tutunuulidde omulamwa lwaki abasomesa beebulankanya sooka tugende mu maaso okulaba ababaka tubasabire basobole okulaba nti no n'amasomero abalala batuukayo mu kaseera kano twagala okumanya kakati tuteme empenda ki tufune eddagala ky'okulaba nti no abasomesa bano babeera mu kiraasi basomese abaana baffe kati abasomesa abasinga abali mu masomero ga gavumenti bavaamu ne bagenda nga balina sekisyoni endala mu masomero gaki gabwannannyini kati eno n'amanya nti agenda kubeerayo eddakika nga 30 ng'eri ku masomero gabwannannyini agenda kubeerayo amasaawa nga 2 ng'amanyi nti kyagenda okufuna eri kigata ng'eno emirundi ng'esatu kale nze mbadde nsaba nti gavumenti yaffe yandisoose n'eraba masomero ameka agabwannannyini ge bandibadde bateekawo kubanga singa tebakkiriza abaana abalina amasomero gabwannannyini okubawa layisensi
abana abo abandi aba minister aba president abani nabo bona abandi bade muki masomero gana ga UP ingabo at least abana abasomesa basasura bulungi abasomesa baline bisere byo kusomesa abana baline bisere byo kusoma naye kakati amasomero kobana nyinyi nzikemba desa abandi so sine bakakendeza ku kubanga ate go gasasura abasomesa bulungi era njagala ombuleke somero lya bwana nyinyi eriri waliyo tawulira nti amasomesa teyagenze yo kati ino chine choka mantisha hizo mta vya na kusomero kuwango uluso ili ya kutariri uvichi government of mathlist fx teachers quarters webele wa mathlist somero hili wa mathlist wa mathlist wala haja kusomula kutuka mungude then it's in teachers quarters mathlist wa mbeninga wabela kumpine somero kwenye kusomula kwa chumpo kusomesa tuyanza nye tuyanza nge government ya masomero geta sole ikakule ikakule ikakuzo umuntu umuntu ya solo kulabirira abasomesa bulungi ate lisomero lya private talina quotas za abasomesa lisomero lya private lina quotas za abasomesa so government obuvunanyizibwe bwekyeko ebikuza omuntu kulabye kama ebitongole byetunza ngakyo kiddukanya bakiddukanya bulungi kati kino kiganye government yekutta omuntu omukulu okubonyaabonya omwana amasomero ngaagaga Mr. Muyingi esawa omusomesa atuka ndoza mklasi esawa kuminabili ya private kwale kuisa kuminabili ngari mklasi so ono wa government tajia tuka saa kuminabili ya jagamba asoke kulimako asoke kola vulu kutu kutu kusenge e government yo amusomeleke jeko chidale mye tulimu kuteme mpenda tulaventi na basomesa tudamu kubagalisa umulimu gwabwe bagwagali bademba beere mu kilasezi banafa banonyereza bakirazenti na basomesa bepenye kilasezi abana bali bubi nnyo byenjigiriza ngate kintu kino ngate kintu kino government ekiteeka mu ensimbi nyingi nyo okulaba nti abana basoma naye mu East Africa okulaba nti government ya ya Uganda egwanga Uganda lye likulembedde okulaba nti no abana abasomesa bepena kilasezi abana bepena kilasezi lwansonga bekwasa musomesa taliyo omwana agaba ne mwenage na musomero musomesa taliyo tekijja kungasa so n'abasomesa bekwasa nti no omusaala gwe bafuna mutono nnyo so kakati twagala government kuba gavumenti yetwala buli kimu ebiteeso by'abateesa bafuba olwali mu biwulidde gavumenti